Bone ekibiina kya European Union nga kiyita mu kitongole kya KCCA kitongoza tanka z'amazzi ku ssomero lya Kitebe Secondary nga bano basoose kusimba miti ng'akabonero akalaga okukuuma obutonde. Ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka agambye nti ekitongole kya KCCA nga kiri wamu n'ekya European Union balwana okulaba nga balwanyisa amataba agaviirako enguudo okwonooneka ssaako obutonde bw'ensi. Ono agamba nti okuwa tanka essomero lino baagala okukuuma obutonde bw'ensi era nga kino baakukikola naye nga batandikira awali abantu abangi okugeza amasomero, amalwaliro oluvannyuma bazzeeko bannannyini mayumba okulaba nga bewala amazzi g'enkuba agoonoona enguudo. Kuba okukwata amazzi agava mu nkuba twagala kusuuka nnyo ku bifo ebirimu abantu abangi kati ng'amasomero. Tutandikidde wano senior secondary Kitebe, tuli mu primary school ye Kitebe, twagala mu bifo ebyobutale. Kampala tulina amasomero 79 ga UPE. Byonna ebifo bye twagala bibeeremu nga tulina amazzi gano agasoloozebwa nga gava mu nkuba. Mu malwaliro mu butale kati nga mu abatwa site abatwa twateeseeyo. Ye Wellnet nga yabadde omugenyi omukulu nga yakiikiridde ekitongole kya European Union agambye nti bakwongera okukolaganira awamu ne KCCA okukuuma obutonde bw'ensi. Twetegeka mu bintu bingi nnyo, ebintu by'amasomero, ebyamalwaliro, ebyenguudo, ebya transport, ebintu ebikwata kwegana ku bantu. Tulabe nti tusobola okuleeta abantu abanaaba bazze mu bibuga okubeerawo ate nga bali mu mirembe. Anderson Bulola Alasisi we Rubaga agambye nti newankubadde nga bagezezzaako okulwanyisa okwonoona obutonde bw'ensi mu ngeri y'emu balina okulwanyisa ebikolwa ebyebisiyaga. Ze bapromotinga nazo zitaataaganya embeera y'omuntu, obutonde bw'omuntu nga bwe buyina okutambula. Ate buleetera okuzikirira bano abaana singa tebamanya nga ne promoting ebintu bino. Mu myaka asatu tujja kuba tetwetaaga masomero gano kubanga gaaki tutuzaala.